It is the final channels and alongside SPV Graphics and of course AfCloud. Apo yunga mantijiteke kusimo wengo so funa updates ze nja wolo. Omuchara Farida Nakazibwe. Farida Nakazibwe. Ebintu bino ebyannammere byabadde bimufuukidde olukokobe wadde nammere yavuddeyo n'agamba. Omuchara musonyiye. Naye era Nakazibwe nga omumanyi. Alina omutima gwa never say die. Tomunyigira mutooke. Waliwo ka tweet akatambula ng'abantu bakatambuzatambuza. Kaliko wabula ndi mazima wanvu luyimba lwa Bobi Wine olwali lukuba ku shemu ndowooza NTV eyo. Nakateekayo ku screenshot ku Twitter, nateekayo tweet n'agamba abampalampa nze ndi mazima wanvu. Tugamba naye anigwe abadde agamba kyokka oli yamusonyiye ate ono naye ndowooza kajja before nga tebannamusonyiwa ndowooza n'olinagamba waayo mukyala mazima wanvu ovanga ku muntu omugamba vaayo tereza amazima n'asirika n'asirika. Nategedde nti silence is the best weapon. Silence is the best. Owanchi ite nti ekyokulwanyisa ekisinga. Once you are silent, buli kimu kijja kwekola bajja kulowoleza, bajja kuba emidomo, bajja kukola. Paka buli kintu ekinekola, n'obeeranga mu butuufu okusirika. Mundu menye nnyo, esobola okuwangulira entalo nnyingi. Farida Nakazibwe gye yajjayo. Olaba abaana b'e Masaka abo bababuuliranga bajja mu bufumbo. Naba kubanga ava walika wempe ne bamuteeka yebyo yandi badazi omuliro nese babe Masaka oyogera n'omukuuka ko ngalinga ente kubiddu enkuba takunyega Nakazibwe nzagama ayogera ajja kusirika tenze ndi mazima wambo enewe kastolu talo nayo lwawedde oli yasonyiye. Buli omu yategedde ani yali omukyamu, ani yali omutuufu, ani yali omusawo, ani yali omusituzi w'emigugu. Dokita alage girifuta. Ne dokita alage girifuta wali muzibu nnyo. Wali oyagala ssebo galamiza NTV yonna ogiyiteyite. Ogambe kino Kifarida kinsobera amawulire okiyitemu. Nammere kirina bihiipu okiyitemu. Flavia tumusiime nakyo byute omuyitemu. Naye ssebo abaana baakugwamu wadde Nakazibwe yatomeratomeramu naye ebyo byawedde. Mr. Dokita Luggage Lifter vayo tubulire side yo nawe kubanga tojja kubeera eyo nawulirako nti no mwasiba ensimbi ng'osibye eyo sibya abantu eyo Dubai basiba nti osobola okugalamiza omukyala gundi nti ye nga bateekawo ssente mbuwalya sebo walya naeffe tewatuwako iyo myaye yalya myaye yalya myaye yalya mbu yalya. It is the final channel. Zanella said SPV Graphics and of course AfCloud. Simanyi gwe choinzo kulooza ku lutalo luno. Naye lwawedde. Lwawedde katudde ku kirala. Nakazibwe tetumumanyidde nnyo mu ntalo. Wabula ku social media Nakazibwe tonyigira mutooke. Tanyigirwa mutooke omukyalo oyo. It is Zanella said SPV Graphics and of course AfCloud. We out.